Otukola bulungi nnyo mukwano gwange omulungi akkiriza n'otambula n'olutimbi lubeera lwa Kals TV. Kale nno mukwano gwange weebale nnyo, weebalire ddala. Obudde obulungi mbukwagaliza. Akadde kawaka twewaddeyo tusobole okuba nga tuddeyo kutunuuliza mwezi ensonga enkulu z'olina okumanya. Basajja ba ggwanga lya Poland wamu n'eggwanga erya Belarus gye tuzze tokwongera okubanga tulaba fitina eri wakati waabwe. Bano nno bongedde okubanga ssebo abasajja beeyuza, bongedde okubanga beerumbagana, sina bikompula yadde omuzinga wabula ebigambo biyitiridde nnyo. Njagala ojjukire nti olunaku olwajjo twalabye omusajja Alexander Lukashenko, ono yakulembera eggwanga lya Belarus ng'avuddeyo n'agamba nti yeetaaga okuzzaawo enkolagana ennungi ddala ne muliraanwa gwe bayita Poland, era n'agamba yeetaaga enkolagana ssaako n'amawanga aga European Union kubanga mwalaali. Ono wa Belarus agamba bye tufuna mu Russia ne China bingi era bitukolera nnyo, naye tetwetaaga kuba hostile eri bannaffe ate aba Bulaya kubanga nabo balina ebitugasa. Naye ono atugamba Lukashenko nti yamaze dda okubanga asaba Prime Minister w'eggwanga lya Belarus atandika okuwuliziganya ne bannaffe ab'eggwanga erya Poland mu ngeri gye bagenda okuzzaamu enkolagana bakomunikeetinge bulungi ddala okutegeera ekizibu kiri ludda wa basobole okubanga bakinogera eddagala. Kaakati bwe gwabadde bwe gutyo nga ne Poland ebitegedde bulungi ate yeeyongedde kambwala era brandi nze Belarus a hostile state, bagamba eryo ggwanga eritulinako empalana eryo ggwanga lyongedde okufuuka eri akabenje gye tuli. Mu bufunze nti wa Belarus asiikinga okulaba nga bazzaawo kweggamba entegeeragana n'okukolaganira awamu. Owa Poland ye kati aluubirira kubanga buli kimu ayuza buyuza, tayagala kumanya mbwa za ku kyalo. Agambye you are a hostile state eri eggwanga lyaffe erya Poland. Kaakati biri ebyokumendi nga taizi nga musajja mukulu Kashenko we yasobodde okubanga bw'ati abyogera, bano bannaffe ate bo boogedde kyennyuma ekyabyomusajja Lukashenko byabadde ateesezza. Era kati Poland emaze okubanga naye waddeyo obukwakkulizo, naye gamba bwe kibanga ddala wa Belarus ali siriyasi ng'ayagala tuddemu okubanga tukolagana ayina okusooka okubanga atuukiriza nate list of demands ze twetaaga teeke mu nkola. Ebyo wamala okubanga abitadde mu nkola n'abeera nga bw'atyo abitaddemu ekitiibwa, awo tujja kutandika okulowooza ku ky'okuddamu okubanga tukolagana naye. Era tulabe wano Deputy Foreign Minister wa Poland Pawel Jabłonski bw'atyo avuddeyo n'atuuka ye mwennyini okubanga atunnyonnyola ku nsonga eno mukwano gwange. Jabłonski agamba nti abasajja ab'eggwanga erya Belarus tetusobola kubeesigamirako nnyo naddala ebigambo byabwe kubanga bijjudde obulimba bungi, tetusobola kubanga tubyesigamirako. N'agamba the call made by the Belarusian leader was actually nothing but empty talk. Ebyo ebigambo byo musajja byeyogeza mbu ayagala tuddemu okubanga tutabagana temubadde kaniguusa konna, kugamba just bigambo bugambo naye nga tabitegeeza, boogera bwogezi naye nga tebabitegeeza. At the moment twagala okutegeeza Mr. Belarus as we are speaking attacks on the Polish border underway, nti omusajja ayogera mbu tuzeewo entegeeragana naye ng'oredde obulumbaganyi bali mu kubukola kati ate ku border yaffe. This is empty words. Once again we hear such statements. Tuddambuzo byule nenga temuli makulu, but there is no substance behind them. Temuli kaniguusa konna basajja balimba. Kakati nno olwo ne basettinga conditions ze aziba gavumenti zino ze demand zi Belarus beeyagala tuddemu okubanga tukolagana bino erina okubanga babiteeka mu nkola. Kakati basajja bakulu bano bagamba nti ekyamazima kiri nti ne Poland ekimanyi bulungi ddala. In fact Poland yegambye nti ne Belarus ekimanyidde ddala bulungi nti Poland neither sought to have bad relations with Belarus. Tetubabangako na buzibu bwonna basajja b'eggwanga lya Belarus tebubangawo, nor was the one behind the current state. Era ffe ng'aba Poland tetubangako kwegamba mabega wa bino byonna bye tulabako olunaku olwaleero tekibanga nawo, wabula Belarus yeri emabega w'embeera eno yonna. If Belarus was actually serious about mending ties, the way to fix them was actually very simple. Nti bwe kibanga ddala abasajja bali siriyasi okuddamu okubanga bakolagana naffe
okuddamu okubanga batabagana naffe ekyokkola kyangu nnyo kyangu nnyo tuyina okurolinga out a list of demands for Minsk to fulfill tuyina byetwagala Belarus mutuukirize bwe munaabituukiriza ne mubiteekamu ekitiibwa olutujja kukkiriza nti mwalaali mwagala kuddamu kubanga mukolagana naffe 1 a stop attacking our border mulekerawo okulumbagana ensalo zaffe mulekerawo ekyo nno kibobbeza bannaffe Belarus omuto kubanga babuuza twali tulumbye kodi ddala ku boda y'eggwanga lya Poland kubanga ne gyebuvuddeko sabbiiti eri Poland yavaayo n'egamba nti Belarus esindisa ekyopa zaayo ne zivoola obwengula bwaffe baagenda obabuuza bwino ng'amatama ntengo baagenda okubaddamu nti hakirayika baazibusiza ku mpimpi ng'ebyuma byaffe tebiziraba radars kati Belarus yo nejja ate ne lipooti eyaayo eyali eyoleka ebifo kyopa mwe zaali ziyise aba gavumenti ya Poland baasirika busirisi ne babunira kakati baba no bakugamba nti mulekerawo okubanga mulumba boda yaffe ekyomunaabanga mukikoze awo tujja kubanga tutereera ekyokubiri release Andrzej Pokoboty and other 1,000 political prisoners from jail nti twagala muto omusajja gwe bayita Andrzej Pokoboty wamu n'enkuyanja y'abantu abali mu makomera njagala nkutegeeze nti ono gwe bayita Andrzej Pokoboty oyo munnamawulire munnamawulire naye nga akwagamba alimu omusayi gwe Belarus ate ne Poland akati munnamawulire ono baamuggalira mukwano gwange omwaka guno mu ggwanga lya Belarus ne bamusiba ebbanga lya myaka 8 ono extremism charges nga Belarus egamba yeetabye mu butojjo kakati bano bagamba nti apart from that Minsk should stop carrying out its allegedly ongoing campaign of hatred ekitali ekyo basajjamu mulekerawo kubanga musaasaanya obukyayi n'okutulumba ne hybrid woje mwagudde wa against Poland nga mwagala okubanga mukozesa abalala muberenga mutulumba naye nga mmwe abali emabega w'enteekateeka ezo asonti kati omusajja bwatyo mukwano gwange amanyiddwa nga owa Poland nebo avuddeyo naye yanukulaba nabe ggwanga lya Belarus yebagamba nti abasajja baina ekiruubirwa ekyomutawaana ekyokwagala okubanga lwakiri eggwanga lyaffe balizingako complicated relations wakati wa Belarus ne baliraana ojja kwesanga nti byajja nnyo naddala nga twakava mu kalulu ka 2020 akakalulu buli omu kagamba Lukashenko yakabba nnyo n'omutwesebo n'atuuka okubanga bw'ati awuuba yakabba ebyakavamu byali byoleka opposition baakalyawo over naye sebo Lukashenko n'alaga nti mukyasaaga n'okusaaga era ojja kwesanga nti basajja bakulu batono bavaayo aba European Union ne bawagira ennyo ono opponent wa Lukashenko Poland ne becoming one of their most active supporters yawagira nnyo Poland yawagira nnyo bana ba opposition mu ggwanga lya Belarus ati okuva ku olonga Lukashenko akaluka na akawusa akewadde munnange ntegeeragana we yatuuka okubanga efiira kati bino ebirala bigenze okujjambu ate waguna waguna nefuka waguna ebyo bizze buziruva nyuma nenga kiri yebadde ensonga enkulu okulaba nti kugamba bano bannabulaya ono Lukashenko wallahi tebamwagala tebamwetagira koddala naye balaba omusajja alemeddewo omusajja alemedde ku bufuzi kati bebuza omuntu agenda kubanga akikola atya naye nzika nkwebaza nnyo olwokuba nti okyali mugoberezi mulungi wa Lutimbe mukwano gwange olwa Kals TV weebala okukikola ebbanga lyonna.